Together with the land state attorney. Due to the absence of the trial magistrate and we pray for another date. We were also, Your Honor, expecting a witness. The witness, unfortunately, is not in court. His decision is on remand. Is that okay for you? Is that okay for you? Yes. Accused father demanded. Father demanded that July or father here. Prosecution father here. Yes. Okay, amanya Geoffrey Tulyamusima, lawyer wa Charles Mpaka. Olunaku lwaleero tuzze mu kkooti okulaba nga tugenda mu maaso n'omusango. Tugenze mu maaso g'omulamuzi gwe bayita Okipi okulaba ng'omusango gugenda mu maaso. Eky'ennaku ekibaddewo nti omu ku bajulizi oba complainant abadde mu kkooti. Ekyokubiri omulamuzi tasobodde kubeera mu kkooti bategeeza mulwadde. Ekyokusatu n'omuwozi wa gavumenti abadde mu kkooti. Olwo kkooti n'etuwa nga 3 ku mwezi ogwa Julayi okulaba nga tukomawo. Kanso omusango guno musango ki guno muvunaanwa? Guno omusango guvunaanwa gwe bagamba nti yabba ebintu eby'enjawulo omuli ssente, omuli cameras, omuli lenses za kamera n'ebintu ebirala eby'enjawulo okuva mu kampani emu eri side z'ebuziga. Omulamuzi ki ataliiwo? Omulamuzi ataliiwo bamuyita Esther. Yalina okubeeramu oba chief magistrate oba wano ku kkooti emakindi gwe bayita Esther. Omusango guno guli ku level ki muli ku kikati? Tuli ku level y'okuba nga tugenda mu maaso n'okuwuliriza abajulizi be baleeta abawolereza ba gavumenti. Okugeza twali tutandiseeko ne batuwa empapula endala eziraga receipts ezo. Ekibadde kitwese leero okulaba nga tuzikwamu ebituli.